Omusumba Aloysius Bugingo akubirizza abantu okusabanga Katonda okubawa ebyabwe kibayambeko okubeera n'obwannannyini kubanga Katonda alina obusobozi okwogera na buli muntu. Wano tuli ku ttaka lyaffe era nkukubiriza nti buli lw'olinnyanga ku ttaka lino sabanga amafuta ag'okuba n'ekikyo. Katonda teyayogera nange ng'ayita mu muntu, yayogera nange nga nze era nga ndi available. Asobola okwogera naawe ng'osumagiddemu katono, asobola okwogera naawe nga weebakidde ddala otulo, asobola n'okwogera naawe ng'otunula bulungi n'omagamaga n'okumagamaga eh? Nagamba kola kino noga nti aliwa ŋŋamba, ne wayitawo eddakiika bbiri naga nti nkugambye kola kino. Ffenna abakyali abalamu bwe twewaayo eri Katonda ayagala kwogera naffe. Abyogeredde ku ttaka tukuvu Canaan Land bw'abadde mu kusaba kwa Lankyawa leero n'ayongerako nti abaagala Katonda tebasobola kusigala kyekimu. Kyenva nkusaba weeyongere okwagala Katonda ayogereko naawe. Bw'olisuubula engoye nga yakugambye, abalala bonna ne bwe ziriba zibasala gwe ojja kukola ng'amagoba. Naye nze yayogera nange n'aŋŋamba, Bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Nandaga nti ajja bakolera, nandaga nti sisitimu eyali mu kibuga ey'okubasiiga amafuta nga mumaze gasasulira, ey'okufunanga ebyamagero nga mumaze kusitula mabaasa, abaakakadde, ab'ekinaana, abaataano, ab'emmeka, buli muntu mbw'aweeyo ensigo balyoke bamuwe. Katonda nandaga nti si wa kutunda, si wa give and take, not at all. Omusumba agamba nti abakkiriza balina okwettanira ennyo okuteesa ne Mukama Katonda ku ebyo ebinaabayamba okusobola okuyita mu bulamu bwabwe. Katonda muteesa, mujje no tuteese ffembi. Mukama nga tutiddeyo no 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 no, ebibi byammwe ne bwe binaaba bingi, ne bwe binaaba nga ebibi byammwe bitwakadde nga bendera, binaaba byeru ng'omuzira, ne bwe binaaba bimyufu binaaba ng'ebyoya by'endiga. Katonda agamba ne bw'oba olina ebibi bingi, jangu mpola mpola, jangu ekyebibi mukikoleko, kati ate muteese n'ekukinayamba obulamu. Okusaba kikulu nnyo era Omusumba Bugingo ayongedde okukikkaatiriza nti ate bw'ogattako okukola, Katonda akugondeza ebyo byonna by'okola n'obeera muwanguzi. Babala kuzimba luumu bbiri n'ojja mu kusaba wadde okwa Good Friday okugenda okuba nga kujjudde amaanyi nti bw'onoddayo eka osange kalina. Oba tuli ffenna naawe otegedde ositudde ekyuyi kimu luumu ezi bbiri ozze mu lukuŋŋaana wadde Bugingo bamutenda amafuta naye waliwo ebintu nga ebyo byetaaga kuba nti wabikoze bulungi. Kati kyusa bukyusa ndowooza yogambe Mukama nkwebaza olwa ruumu zange bbiri naye kati naze mu lukuŋŋaana nva wano n'ekalina yange. Bangi abaatudde obulokozi mu kusaba kwa Lankyawa leero. Bya Isma Kintu, Crasowet TV, Omunnyo.